Agara nyo yunajia msinzi ilo kubeira nga mungu wabirira mkutu kuneno kwa Uganda Lifestyle. Anzese gawa murishid kubeira nga matusa kubeira na mtana wa kubeira nga mtegira mugwanga linene ya Uganda. Taata wa Ogudo muna ngi ayingidde mu studio okusobola okufulumya obuyimba na ye afuko muyimbi na chinku. Tuli ne mwana mlenzi, abira mwana mlenzi, abira koja, abira tata. Tata wa Champion Ogudo, unakula tuli wana Mbokati Studios, tukola akayimba, ono siyo lia imbila kototune. Musaji akuba yendongo ye, akubo muziki, ulira. Mutu wa fitina kakulina nyobanga suramuko. Mama mutu wa fitina kakulina nyobanga suramuko. Kasana musi ya we, zebanda misetanga. Halo. Itakunambe zili awansi screen yo kujanjia babade wa houses pressure sukari omugejo amanya gali bibuka namwe abasaza kusajye kisenge atibitambula bulungi Champion Ogudo munange unakorejo omimbi alien skin yageze maso nokubiranga mujye kawembe nakamba kamukomye we machinje mfangon forest ate sobolo kubiranga mulabirira ono yasobiza nomukolera concert omunava kasente akanazimbira mama we enyumba iranga lakira daranti plani zaina ili omwana ono nene nyo iraza amanyi. Kati, Taata wa Champion Ogudo yagende deo mu studio asobolo kubeeranga kuba tuni na yosanga ekitone che ekibadde kya sirika emyaka n'emyaka kinazukukirawo. Munange ono si yasose okugenda mu studio okuyimba ne wankubadde nti talenti enyenyeganya mujukirako ne Fresh Daddy, Taata wa Fresh Kid, yagenda maso n'okubeera nga ayingira studio n'akuba obuyimba omwali mazike n'obucupa munange obuyimba obwagenda maso n'okubeera nga bumuyingiriza kasente mu mpola ate ku side endala abayimbi abamu nga tebakiraba bulungi nga balaba ng'ono agenda maso n'okubeera nga abononera music industry. Kati Alliance Ken yagamba nti omwana ono talenti ye ntuufu eri mu kukuba bikonde. Era bwe kituuka mu kukuba ebikonde, omwana ono akubira ddala ebikonde ebiri serious. So singa babeera bamwongeddemu amaanyi, ajja kugenda okuba ng'avubuka ng'ebikonde abikubira ddala. Kati ye, Taata wa Ogudo, yasooka kuvaayo n'alaga nti ayagala omwana we aweebe bbasale ku Kampala parents, newankubadde tunamanya wa webigendedde mu maaso n'okubeera nga abiri tiyabirinze nasalawo ayingire studio ayimbe ayimbire ddala. Yasooka kujevuna Alien Skin nga agamba Alien Skin enyimba zaayimba tezitegereka tezirina makulu. Kati katulinde tulabe ye olulwe lwagenda okubanga akuba era nga afulumya lugenda kubeera nga lufaanana lutya. Munnange wabeera ba producer ababalinze ebyonoonese kati bwawulira omuntu ng'ono ng'asobola okugeggenya okuyimba basitukiramu basobole okulaba nga bamukolera munnange ate ebisobola okubeera nga binyumira ddala mboku saidi yaawe. Mujjukira wali eri Kalifa Aganaga yakwata Fresh Daddy n'amutwala mu bad character n'amukolera ennyimba. Naye bannayuganda baazandiza kye baazaaniriza oluvannyuma naye ne bamusiibwa ne bamugamba munnange otulabyeko nnyo. Katika tulabe wajja binaggweera nga Taata wa Champion Ogudo ayingidde mu studio okuyimba ennyimba. Bannayuganda banaazaaniriza oba tebajja muwabudde nze naawe nze segaba mu Rishidi.